وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبرغانا ببتيبوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في الحقيقة مويبا زوجتي والله جل جلاله وياتو قبل ربيان قربي يترفو بلا أي مقابل نتواري وجدتو مستسلم nganem biengere bi ebikuru ennyo bwe bityo mwemuli ekiyitibwa ni'matul haya ekyengera ekyobulamu obulamu buno baduba Allah tabaraka wa ta'ala mwetuyitira okukolerera ejjanayo w'ekitiibwa Allah azza wa jal abooluganda obulamu buno bwe tulimu olwaleero bwe bulamu bwe tulina okuyitiramu okukolerera ate obulamu obwannamaddala owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba nti lahiya alhayawan لو كانوا يعلمون يعني لهي الحياة الحقيقية بويبولامو وبولي ريو بويبولامو وبودارا لو كانوا يعلمون أبانتو سنغب عليبا ماني نانو بولامو وبويبولامو بواخير بدوبا الله تبارك وتعالى omutali munasabun omutali muta'bun omutali mulughub owekitiibwa Allah azza wa jalla nga abunnyonnyola omutali mukufa eri abakkiriza obufumbekeddemu buli kika kyabyengera tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abutuwe omulamu baduba Allah tabaraka wa ta'ala buli wetubeera nga tukyabulina mwana watu tuba tusobola okwongerako ku ntanda yaffe owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala gyeyatusibirira okukola watazawadu abaddu bange mwesibirire entanda fa inna khaira zaadi taqwa entanda esinga obulungi كتيا الله سبحانه وتعالى نانو كتيا الله تبارك وتعالى اوكسوك ردرا اوكتيا الله تبارك وتعالى فاست كلاس اوكتيا الله تبارك وتعالى ابن ربي النكوى بزيمبروا توحيده تبارك وتعالى إفراده عز وجل بما يختص به تعالى كويكو متونغوزا كويكو مواولا ويكتب الله جل جلاله نبي أبي مويا ولد نبي أبي يود نبيو كالربوبية والألوهية والأسماء والصفات
ngabora bobulezi bwe. That is ebikolwa bye Allah azza wa jal. Ngabora bokusinza nti kiina kukolerwa ye yekka, yalina rayiti yekka esinzibwa ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ngabwolaba amannya ge n'ebitendo bye ow'ekitiibwa Allah jalla jalaluhu, bibye yekka. Wahakadha, n'olwekyo okwo kwe kutya Allah okusookera ddala. Okwo kwe kutya Allah okusinga amakulu. Okwo kwe kutya Allah okugenda okusinziirwako. Okutya Allah okulala kwonna okubeera n'omulamwa. Awo babeera nga wateredde alhamdulillah, ne bino ebirala ebigenda okugoberera bibeeramu amakulu. Naye bwe wagaana baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala, bannange kiba kya nnaku nnyo, kubanga n'ebirala byonna Allah tabikkiriza, kubanga n'ebirala byonna ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala abisazaamu. Wa baraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran wa kathara Allahu min amthalikum. Idhan ni'matul haya, ekyengera ky'obulamu baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala. Bannaffe bangi abalungi okamala obukamazi, ng'ekyengera ekyo olwaleero tebakyakirina, nga n'akyali fureshi mu balungi be tukakasa. Wala nuzakki ala llahi ahadan wallahu yatawalla sara'il. Ye Sheikh Wafa Ismail Sulaimani Nkata rahimahullah rahmatan wasi'a wa taqabbala sa'yahu wa ghafara lahu wa askanahu fasiha jannatihi ta'ala. Olwaleero tetumulina. Aina huwa aliridawa tahta thara, wansi wattaka. Yagenda ngera abalungi ennyo mu amaseeka baffe abazzenga bagenda n'okutuuka olwaleero, betusaba Allah subhanahu wa ta'ala basaasire, ow'ekitiibwa Allah azza wa jalla abasonyiwe. Bw'ati akkirize kaweefube waabwe n'okutakabana kwabwe abayingize ejjanaye ey'ekitiibwa eya waggulu. Bangi mbaganda baffe, bangi mbazadde baffe tetubalina olwaleero, nga tukakasa nti baafa tebakyali mulamu buno obw'edduniya. Ffe tukyabulina. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusobozese mu butuufu tuganyirwemu mbulamu buno bwe tukyalina, tutuuke mu maaso ge nga yatusiima ekyengera nga twakikozesa bulungi. Wa ni'matul islaami kadhalik, abooluganda n'ekyengera ky'obusiraamu kyengera kikulu nnyo, tukifeeko nnyo, tukirwanirire nnyo, nga tukozesa amakubo gonna agasoboka ng'okusoma ennyo eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ng'okuwaayo ennyo eddiini ya Allah azza wa jalla egende mu maaso. Abawalimu ng'okusomesa ennyo eddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wahakadha, n'olwekyo nakyo kyengera kikulu, nga bangi tebakirina. Abantu
abantubanji baba demu ya Christmas bali mbikuji ukobi ya Boxing Day abantubanji bali nenteka teka zankuka mubushiriku jebambuli laku Allah tabarak wa ta'ala ba'da sifatihi ta'ala ebimu kubitendo bye wa ba'da afalihi nebimu kubikorwa bye ne babiyambaza ekitonde ekinafwe nnyo bushiriku nolo kye badubala tabarak wa ta'ala era kano kankayisizeewo ddala yenne yeetabye mu Christmas mu mbeera yonna erina kakwate n'olunaku olwo yenne yeetabye mu bikujjuko bya Boxing Day badir bitauba ila Allah yangu wako kwenenyewa Allah subhanahu wa ta'ala kubango osobola okubeera nga wavudde mu busiraamu kubanga emikisa egisinga obungi kusazaamu busiraamu bwo naye kale wayinza okubaayo akakisa akatono ng'omuddu asobola okukawonera mu si bonna wabula abamu nga basobola okukawoneramu ne batakafuwala نيا الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله يتقام فهذا إن سلم قائله من الكفر ويا بيوغر أنت ميري كريسمانس ويا بيوغر أقوى بغامي أنت ميري كريسمانس نادم أنت same to you نغابة تمانين زكريزة وبكبيريزة أبانت مبو مكافب وقوغام أنت ميري كريسمانس مدم أنت same to you obutamanya nzikiriza obutalowooza ku bye boogera obutafumiitiriza nam yagamba nti oyo abyogera mbu same to you weyogeza oluzunguzungu oyo abyogera bwatyo in salima qailuhu min alkufuri bwaba awonye obukaafu fahuwa min almuharamati aba akoze haramu omunene atagambika mwemuli baisiramu betusuubira nti ebyo mwabiwonye betutasuubira n'akamu n'akeddagala genda mu bukaafiri bwa nkuuka nabushiriku betutasuubira kuvuma mwaka kuvuma Allah subhanahu wa ta'ala naye omuntu yenna eyawabye kola tauba wenenyewa Allah subhanahu wa ta'ala ate mbu kwakulizo bwa tauba mulimu akagamba kokka kendeeta al azmu ala adami lauda obutaddira mu kiseera nga wenenya mbimaze mukama wange sikyaddira bwoba oyagala kwenenya kati naye ng'olina enniya etibuka ng'olw'okugwako kw'omwaka bwoba oyagala kwenenya kati naye ng'olina enniya egenda mu nkuuka gw'okwenenyako tekunnaba wenenya olwenenya olwannamaddala olwasikyaddira olwambimaze olw'okukikola ng'okikola ku lwa Allah olw'okwejjusa olw'okwenenya mangu nnyo ng'obudde tebunnakuyitako n'ebirala mu bukwakulizo bwa tauba obw'okwenenya barakallahu fiikum wajazaakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum usiikum bitakuwa llah ayuha alikhwa abooluganda abalamira okutya allah subhanahu wataala ebbanga lyonna mbebaza okubeera nti mwanukudde ne mujja okusoma eddiini yammwe ne mujja okumanyaganako okulabaganako ne mujja okukulaakulanya eddiini yammwe n'eddaawa eno ng'emisingi gya ddalasa eno bwe giri nga mukama waffe amirul umma agituteerawo
esatwejo barakallahu fikum saba allah basasule musera iran saba wechti wa allah subhanahu wa ta'ala baagale nyo katino mba saba mufube okulaba ati emisinji ejo jonesatu mujinywererako tujiganyirwemu mukujja kwa fe edini ya fe tusome alhamdulillah abali muwe bali bali redo kubera nti batusomesa tubasomeko dini ngabachi aliwo nakachasi tuchakalina okumanyagana tumanyagane tubuziganye amanya obera wana kitu tegeragane kumanga taarufu min alislam okumanyagana cha muslim kadhalik nokula kulanya dawa ya fe nokula kulanya umma ya fe asalafiyya eyo musalafu ensalafu nacho tukikola biidhinillah mutaimu yacho ngetuse tutukirize ebigenderwa bya mukama waffe ebyatekesawo dalasa eno era dalasa eno eberenga alhamdulillah egasiza mumbera zonna ezo barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wakatharallahu min amthalikum abaruganda asalafiyya ekitegeeza nti obusalafu nam mu Luganda in simple terms asalafiyya obusalaf asalaf abasalafu asalafiyun abasalafu salafiyun ومسالفو وهكذا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم ابورغاندا وتوغندو كوتامبوليرا نعم او توغندو كوتامبوليرا بدوبا الله تبارك وتعالى نتواغالا تسوكه تولابي اكيغامبو السلف كيتغيزاكي kubanga waluwa abalwanyisa ekigambo ekyo ne wabera wabalwanyisa al manhaj system asalafiyya waluwa abalwanyisa okweyita abasalafu naye nga bonna bwobetegereza mutawana gwa amaanyi kusaidia amakulu g'ekigambo ng'amakulu kubanga balwanyisa ekintu kye batamanyi babera tebakitegeera butegeezi nga singa baatuula wansi ne bakinoonyerezaako n'okukisoma ne bakisoma ne bakitegeera tebandi badde abo abakivumirira tebandi badde abo abakirwanyisa barakallahu fiikum wajazaakumullahu khairan wakathara llahu min amthalikum n'olwekyo ya ibadallah abaddu ba allah tabaraka wataala ekigambo salaf mu lugha mu lulimi oluwarabu qala ibun faris omumanyi ayitibwa ibun faris munnalugha fi mujami makayisi lugha mu kitabo ekyo kye bayita bwe kityo kya lugha yagamba nti salafa asin واللام والفاء أصل إيش تشكرو تشكرو يدل على تقدم وسبق تشيلاغا أوكوكولي إمبيرا تشيلاغا أوكوسوكا ومن ذلك نمولاين ييو السلف الذين مضوا أراكولي إمبيرا abaasookawo walqaum n'abantu assulaf abaakulembera nga kitegeeza ki ekyo yani almutaqaddimuuna abaakulembera abaagenda wabaraka llahu fiikum wajazaakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum yagamba omumanyi omulala
إرام النلغة أيتوا الراغب الأصفهاني في المفردات يقامت السلف أيتوا السلف تتجيزاتي المتقدم أيقول إمبرا قال تعالى يقام ويتوا الله سبحانه وتعالى تفجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين بل الله عز وجل نابقول بصرف أما كروا باقين نابقول إمبرا نعم ومثلا نابقول إتيوكول بيلاكو للآخرين إريا بلالا أما كينو كجورو فنمارو أبوي نعم إتشيكام السلف من لغة يقام ابن منظور بنوبن نبن نن لغة أولينا الدكشنريز إذا اللغة إذا الوارب نغبتو نيونيولا أوليمي الوارب سيكو شغام سلافوكيو كا وابولا نبي لرابي يونن إبي لرابي يتاكي سيزوكو نيونيولا أما يونن بكيريزا بكيريزا انت مبتوفو بان نن لغة مبتوفو بمان يورو ريمي إرانغا أبانتو أبين كويرم بارك الله فيكم بارك الله فيكم تصور كسانغا يوم انتو ينا نغا يستغني عنهم من الناحية اللغوية نغا كغامبا أباكوبا إجينو نغا تبا غنيلوامو نعم أو يستغني من كتبهم أورانغا تغنيلوام بيتابو بياموه wanawe cheta agisiriza okunonya amakuru golulimi bano tebalekebwa bweru barakallahu fikum wajazakumullahu khairan yagamba ibn manzur rahimahullah fi lisanil arabi kitabun mashhur ha kitabul lugha kitabu cha lugha chimanyidwa yagamba tuwasalafu aidan nechiti wasalaf era mungeri yemu man taqaddamaka abakukulembera min abaika mubachitabo wadhawi qarabatika narengandazo abokumpi nawe alladhina hum fawqaka fi sabqi abakusokawo abakulembera nam bakusinga والفضل نوبرونجي ولهذا سمي الصدر الأول نوروين سونجي ومرايني ايو جنريشن ايري سوكا اجاسي سوكا بريابا كوريمبرا باتو ميبوا نعم من الصحابة والتابعين مبا الصحابة نبا التابعين السلف الصالح نعم على صرفو abarongofu amakuru abatu kulembera abarongofu barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wakathara allahu min amthalikum sheikh wa fasalim ibn eid al-hilali ha hafidhahu allah buyatuka unagama anti kultu ngamba wa minhu qawlu rasuli sallallahu alayhi wa sallam mulaini yeyo muemuli yechigambo chomubaka عليه الصلاة والسلام اشيغامبا تشتيا لبنته فاطمة غاشيغامبا موالاوي فاطمة فإنه نعم السلف أنا لك مازيما دالانزيني مسلف ومرونجي نعم مازيما دالانزيني مسلف ومرونجي يلي أجينا كفى النبي صلى الله عليه وسلم همون يمزاكو فاطمة ناولي لنكم غياماني ناكابا نبي صلى الله عليه وسلم بيجير عنقبوات نامو قميا نامو لتلعي بسسا أتنا توكا كو اكستنت أتنا كابا وهكذا نين نبي مبيامو قميا نبيو يقاما فنعم السلف أنا لكي زيني مسلف ومرونجي قما وجاكم سسينك بإذن الله بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم حديث ينتوف اخرجه الامام البخاري
رحمه الإمام مسلم عفوا رحمه الله مرواية نعم وما منجوكر اندالا وما حديث اندالا روى عنه أو روي عنه صلى الله عليه وسلم قوله لابنته رقية عندما توفيت وروى بقامة بلالة بجيبك النبي صلى الله عليه وسلم مولاو رقية ويفا نقابي مجيبك النبي وفا عليه الصلاة والسلام نقامرمو يقامة لإلحقي بسلفنا الصالح عثمان ابن مضعون genda sinkana basalafu bafabatu kulembera abalunji Uthman ibn Mad'un yagenda ogenze kumusinkana ngamuwalawe Ruqayya afudde barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amsalikum ayuha alikhwa. هذا هو معنى السلف. أبو جيما كروجيتشي جامبو السلف لغة مولمي الورب حتى نمو القرآن مويتشري كبانغا والوابا شامو أمام أبو جامبا انتنيتشي جامبو تيانيني تشزولي متشريو نعم متشريو نهيغا ونطولا بيهنغا مبكا صلى الله عليه وسلم يانيني يشيكو زسانغا ngofuddeku basahaba ridwanullahi alayhim ajma'in nam nowe chitibwa Allah tabarak wa taala yachikoze sanga oba yachikoze sa mu Qur'an ya chitibwa nam wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf nakose chigambo chenyini chebagama ntachiriyo chovrole watu asazeo tusaka tukisimbule mu lugha oba min nahiya lughawiyya kusaidye yolulimi tumalo chinyweza wanti weshiri chinina na makulu nam chinina na makulu ne mu Qur'an ye chitibwa mweshiri nam ne mu Qur'an ye chitibwa mweshiri ngo wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala chikoze sa في غير موضعين مجدالي تفوشمو كذلك نمسونا زامتم محمد صلى الله عليه وسلم مويتشري مويتشري الله سبحانه وتعالى أشكوز السا بدوبا الله تبارك وتعالى وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من أمثالكم أيها الإخوة أبو رغاندا أشكام السلف اصطلاحا اتجامب السلف اصطلاحا مشريا ممكولو اجد ديني تتجيزاتي نعم اتجامب السلف ممكولو اجد ديني تتجيزاتي هم الصحابة ابو بيب الصحابة ابتداء منتاندكوا نعم ويشاركهم التابعون بتابعون نبابيرانغا نبابا بيغتنا بو نعم نبابا فانانا ممير فانانا نقوم ويتيو وتابعوهم نبابا قبيرا اما كل الصحابة بتابعون نبأتباع التابعين نبأتباع التابعين بنبا سلف بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا إرا نبا أئمة أبا الدين ينو أبا تسمس الدين ينو تبعا واتباعا من غير يقوم لنا بارك الله فيكم با أئمة أبا تسمس الدين ينو نبولينا أجنو كنوالا كتيبوا سلف agendo kunywela kumani hajaitibwa asalafiyya nabuliyenna agendo kukoleti amakuru gechi itibwa salafiyya nga batugendo chila wa amakuru gacho maso nga wawalimu wachitunyo nyola biithinillahi ta'ala
buli yenata ambulira mbufu obwo nagoberera mutume alayhi salatu wassalam natambulira mbufu bwaba sahaba bwe batambulira mu Allah nabasima era natukubiriza tutambulire mbufu bwabwe eddini tujikolenga bo nanywerera ku sunna za mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ba'da al-aqida oluvannyuma lw'enzikiriza oluvannyuma lw'attauhid okwawula Allah subhanahu wa ta'ala nanyweza sisitimu eyo nga yeddiini ye agikola bwatyo nga bali abakulembera we bagikola ila kiyami saa paka Allah lwana asinga kensi nga abasalafu bagenda bajja tebagenda kutukawo abasalafu babira ddala mu bulamu bwa nabi sallallahu alayhi wasallama ne bajja kuba tabiina ne bajja kuba atba tabiina ila kiyami saa paka Allah tabarak wa taala lwana asinga kensenu مشتاقين لما دبا الله بدوا الله تبارك وتعالى بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم ابات كلهم الى ورونغوفو نعم نبولي ينا تنبولي لمغوف بوابو فاكو ويشتي والله عز وجل الوانا سنگا كنسينو أبوبو نبا يتبا بسالفو نعم أبوبو نبا يتبا بسالفو وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من أمثالكم يا قام الله تبارك وتعالى والسابقون الأولون أراكل أمبرا باسوكا أما كلوا بسلف نعم من المهاجرين والأنصار أرابا بسلف جبافا مبا صحابة مبا مهاجرون نبا أنصار بمهاجرون بباسن وكوكوفي مكة نبا جي مدينة بأنصار بباسن جبوي مدينة نبا نلزبان نابوا بافي مكة الله قام بها والذين اتبعوهم بإحسان نابا مبرونجي سيكو بغوبرر مبوشامو مونجريا مبوسي نابا وكانياتي منهج جباليكو باكو ربيرالا بغامبات هم رجال ونحن رجال بلي بصحابة بلي بسجة نفت لي بسجة تويتنجر الدمو الديني نولجة تصوالا نفو كل الديني نابا تولابا temutu gamba ko awamu necho nga Allah dini ya tulagira kora yabali tetu inayo mkisagwa naguyia na kuzula mudini eno batu malira abakule mbera nga ibn Mas'udi wa ya tutegeza radhiallahu anhu na tugama itabiu mwe mugoberere wala tabtadiu temuzula fakad kufitum muamalirwa bali batu malira Allah tabarak wa ta'ala natugama fa in amanu bimithli ma amantum bi bwe munakkiriza oba bali be banakkiriza abajja maaso bani baffe kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera n'abasahaba abaliwo mu kiseera ekyo ng'abategeeza nti abanajja oluvannyuma lwammwe gwe banakkirizanga mmwe bwe mukkiriza gwe banatambulanga mmwe bwe mutambudde الديني ومن أجيكولا أنغام ومجيكوزة عقيدة منذكرزة عبادة مكسينزة سلوكا منيسة فهما مكتجيرا اجتبت يا الله تبارك وتعالى نفس النظام تم محمد صلى الله عليه وسلم الله قام فقد اهتدوا بجاكوا بابا يسيمي بجاكوا بابا تنبو الدبلونجي بجاكوا بابا وانغوزي كتوى واجتبوا الله سبحانه وتعالى شاتو قاموا وانتوا السابقون الأولون أراكم من أباسوكا
من المهاجرين والانصار مبا مهاجرين اباتا امبولو كوفي مكة نبجي مدينة نبانصار يا باسانجي بوي مدينة نباني زبان وابفد مكة with what we call hospitality نشيتي hospitality that is good welcome نعم بايا مرسانجي اماري نباغارو كتابا شارا نبابا بيرو مبيرا يونا كمانا باسا يمكانا تبالينا كبالينا نايا الله قامت والذين اتبعوهم بإحسان نابا كور الدين نابا كور الدين نباجي كوبا كبالي اما كروا باقو بيرا بالي نعم رضي الله عنهم الله سبحانه وتعالى يا بسيما ورضوا عنه نبابا مسيما بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم ابمني بفابانينا بيبي تيبوا اشيغامبي تشو بسبا تشيكوزا سا اشو كوي تو مسالفو تشينا متوانا غونا نعم اشو كويتا بالالا ابا سالفو بلي ناري كمنهج ايومبك محمد صلى الله عليه وسلم بلي ناري كعقيده نعم بلي ناري كالتوحيد بلي ناري كالسنة زامتومي صلى الله عليه وسلم بلي ناتا امرنا مبوفو بابا الصحابة اكتبا شاء الله تبارك وتعالى انغا اشتغيرا سنة زامتومي انغا اشتغيرا انغا بسلف وبابي تغيرا انغا بسلف وبابي تيكا منكولا بلي ناتا امرنا بواتيو مديني يه atenga chechika kata kumusilamu yena aitiwa musalafu era wadembo kwa ito musalafu na agama ana salafiyon zendi musalafu kuwango kugama ana salafiyon eyo nisba nisba ila salafi salih kweza kweza eriaba tukulembe labarongo fu ngoteke zanti gwedini yo okora yabari aba kulembera ngabwe bakora dini nawe bwokora ngabwe bakirize nzikiriza nawe bwotyo ngabwe basinza Allah tabarak wa taala nawe chechimu kuba mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye nyini yabatukutira nam yabatukutira tukopeke dini tutambulire mbufu bwabwe kati okugamba nti ana salafiyun nze ndi musalafu nam eyo nisba oba weza eri abasalafu salih abakulembera abagenda abasookawo amakulu oba otegeeza nti ana muslimun ndi musilamu ala alkitabi wassunna ali ku kitabo kya Allah ne sunna za mutume sallallahu alaihi wasallama bifahmi salafi lumma no kubitegera ngaba tukulembera abalongofu bwe babitegera nam kakati ebya bigambo ebingi bwe bityo bye bifunzibwa omusiraamu ono amanyama kuluga ekigambo salaf bye bifunzibwa omusiraamu ono ali ku manhaji entuufu ey'ekisalafu eyaba ahli sunna wal jamaa n'agamba nti ana salafiyun nga sheikh waffe al albani rahimahu allah taala bwe yabinyonyola natwaga nti ebigambo ebingi ebyo byoyogera ndi musilamu ali ku kitabo kya allah tabaraka wa taala quran yekitiibwa ali ku sunna za mutume muhammadi sallallahu alaihi wasallama ngaabatukulembera we babiriko we babitambulirako ebingi ebyo bwe bityo byofunza n'ogamba nti ana salafiyun nze ndi musalafu نعم فلان سلفي غند مسلف نعم كغادي زوكو غادا كوسيكان كاتا رحمه الله تعالى الله مساسره نينغامانتي اسا ساحه يا دعوه ساحه يا عقيده سلفيه عقيده التوحيد فيلد وبيت ساوي تش دعوه اكساوي تش انذكرزا ساحه يا السنه ekisaawe kya sunna kyafuna thulma bimautihi rahimahullah kyafuna gab kyafuna eddibu
no kufakwe Allah tabaraka taala musasire erabwe mba mwogera konga mutenda ngamba anti Sheikh rahimahullah kana salafiyan yali musajja musalaf rahimahullah rahmatan wasi'a Sheikh wa fenkata nam kana salafiyan yali musajja musalafu kumanga yali munanzikiriza ngajenyereza ako yeye nyini yali munasunna ngazenyereza ako sunna za mtume sallallahu alaihi wasallama ate yakiriza era yali mujahidu mubabwe yo eyachi eyo kusomesa nzikiriza eya tauhid eyo kusomesa abaddu bala tabaraka taala sunna yali mujahid mubabu chi mubabu yo kuvumirira shirik mubabu yo kuvumirira bid'ah sheikh wa min thamma norwecho ngamba ngamwogera ko ndikana salafiyan yali musajja musalafu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a Allah subhanahu wa ta'ala musasire orusasire orugazi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathalallahu min amthalikum alimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kala ya gamba Rashid ibn Sa'ad nti Rashid ibn Sa'ad ya gamba kana salaf baringaba salaf ochilawa wachiko saba manyi ono imamu Bukhari ya nakala bino mchitalo che as-sahih sahih Bukhari ainamu nemi tuwe ngajiri mwe chigambo salaf sibidia abadan wabula sheikh wafengabo ya chiraga Nasruddin al-Albani ne ibn Bazi rahimahullahu ta'ala ngabwe bachi tulaga ntifena tuteke duwa kubera kumana hajeyo fena tuteke duwa kutamu lila mulayi nyeyo barakallahu fikum kakati ono Rashid ibn Sa'ad rahimahullah agama ntikana salaf abasalafu amakuru abatu kulemela yastaka baringa yastahibbuna alfuhula ngabagala nyo ensole nsajja zababa barumbi so mulabe no genda mu jihadi lwachi ni annaha ajira wa ajsar olwensonga ndizo ziduka nyo tewali kizilemesa chamanyi atenge enkazi atasimanyi bibere byewuba osubiride bulungi olusibiri mwamata atasimanyi omwana gwanga atengulese nemala okusiba tejje erwanirira omwana gwayo enume yete bijikwata ko kati mujihadi yerumba ajira ziduka nyo amakuru ze singo kuduka wa ajisar atemu kulumba hujum pitidivu chenga kati mchachiriwa kana salaf baringa aba salaf noroche wechiri badu wala tabara kwa taala tebababuza abuza ntebio tebiri iyo nakamu nakenda gara wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan wakatharallahu min amthalikum alimamu ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kumanga waluwaba tulumba na chiba gambia da wachimwe itaba salafu na okwaza yaba salafu Allah tabaraka wa ta'ala yaba itaba silamu mbadenente kateke soma fatwa ya Sheikh ibn Baz rahimahullah neba nubanti satisiza ate yompa mfuko elimu kwa nukuro kuru unji limadha tasammi bisalafiyya duwachi tuwe itaba salaf ngabatu funana duwachi tuwe itaba salaf sheikh na ayu wadata naam Allah tabarak wa ta'ala huwa sammakumul muslimina min kabulu wa fi hadha yaba itaba silamu sheikh ya tema atemao mumirembe jiri ngaba nabatu tawanya wa sufi ngaba muhibbin ngatebaliwo banabatu tawanya abashia ngatebaliwo bana banabidi abatu tawanya ngatebaliwo umma yonna yali rumu
umma yonna yali mumu nam kakati ngokugamba nti basiram kimala barakallahu fikum naye abasufi kasitabajja ne bafuna nezi platforms ne batandika okuvuma abasiram bajereka baseka baffe babuntaimiya ba Muhammad ibn Abdul Wahhab bwe bagwa ku kitabu tauhid ekitabo kya tauhid bakisunsula bweba temubalaba temubalaba era mu abaisiramu musomenye eddiini yammwe naddala enzikiriza nga mugijja kuba wali mu bano nga Allah akyaba bateereddewo abeewaayo ne basoma eddiini ya Allah ne bakkiriza okubeera nti bagikolerako ate Allah agenda abajjulula abalungi waliwo ababoofu nga duatun ala abwaabi jahannama bakowoze bali ku miryango gya jahannamu omuntu yenna abaanukula bamuyingisa jahannamu we bali bangi nnyo min asufiya mu basuufi washiica ne mu bashiica walqadiyaniya n'abaqadiyani bwe bamuyita abahmada ahmadiya haulai kulluhum kuffaarun wa in ddacau lislaama abo bonna benjogedde bakaafu newankubadde nga bayita abasiraamu mushirikuun quburiyun bashiriku basinzi baabafu basinzi ba ntaana bonna abo betuwogeddeko barakallahu fikum sheikhulislaamu ibunu taimiya rahimahullahu taala yagamba nti laa aib tekiriko kamogo konna ala man adhara madhhaba salafi ku muntu yenna ayolesezza amadhhabu g'abasalafu entambula y'abasalafu wantasaba ilaihi neyezza gye bali waatazza ilaihi n'abeera nga awulira ekitiibwa ali proud olw'okuba nga atambulira mu bufu bw'abasalafu abatukulembera abaasooka abalongoofu bwe twogera abasalafu twogerako nti assaalih abalongoofu kubanga eri abatukulembera ababoofu eri abatukulembera nga bakaafu tebaliko nampawa n'olwekyo bano betwogerako twogeraku salafu na saalih abatukulembera abalongoofu barakallahu fikum kati omuntu weyezza gye bali n'atambulira ku maniaji yaabwe n'afiiringa proud n'afiiringa more empowered olw'okuba nga atambulira mu bufu bw'abatukulembera abalongoofu Allah kyeyamugamba okukola kyennyini nam oyo talina mutawaana sheikhulislaamu ibunu taimiya rahimahullahu taala bwatyo bwagamba barakallahu fikum wajazakumullahu khairan n'agamba nti bal yajibu qabula dhalika minhu wamula kyabwe atteeka okukkiriza kyabagamba n'agamba ana salafiyun nze ndi musalafu eno masjidi eyaffe y'abasalafu nam fe abasigadde ab'ebbali tuteekeddwa okukkiriza nam eno daawa eyaffe y'abasalafu nam addawa ila alaqida sahiha addawa ila tawhidi rabbi tabaraka wa taala addawa ila sunna okoowola nga tusomesa nzikiriza nga tusomesa tawhid nga tusomesa sunna ezombaka muhammad sallallahu alaihi wasallama hathihi hiya salafiya eyo sisitimu eyitibwa assalafiya manhajun rabbani sisitimu eva wa allah tabaraka wa taala ombaka muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yatujjira nayo wa hatha almanhaj eyo sisitimu baddu ba allah tabaraka wa taala masum nkume eri protected bwetwogera almanhaj sisitimu bwetwogera assalafiya nam obusiraamu buli bwennyini nabbi bwe yasomesa basaaba bwe baakola nam bwetwogera ekyo nti salafiya kirina enjawulo ne afraad nnas individuals nga nze kyangu nnyo kyaggwa mu nsobi newankubadde nga ndi musalafu naye kyangu nnyo kyakkola nsobi amma almanhaj wabula sisitimu yoga sisitimu masum yo ekuumibwa yeekuumibwa eri protected ila kiyami saa paka allah lwanaazingako ensi lwaki kubanga manhajun rabbani sisitimu yavawa allah tabaraka wa taala sisitimu yavawa allah tabaraka wa taala naye abantu ng'abantu gwe ali mu manhaje eyo
akora obusiraamu obwo obwekisarafu osobola okuseerera n'ogwa mu nsobi n'abasahaba nabo baagwanga mu nsobi oluusi nabbi n'abatereeza ne beetereeza bo bennyini bali n'omubaka wa allah sallallahu alaihi wasallama naye oluusi yagiranga n'agiramu allah tabaraka wataala nasooka nga amutereeza njapuliza eyo nsobi n'olwekyo yo sisitimu nga sisitimu maasuumu nkuume sheekh waffe kyabadde atugamba nti omuntu yenna eyeza ku sisitimu efaanaganako bwetyo talina kamogo konna tulina okkikkiriza kyagamba era netubeera basanyufu nnyo n'agamba nti ekyo nno nakwegatta kwabamanyi n'agamba nti fainna madhhaba salafi mazima ddala sisitimu y'abasalafu amazabu g'abaatukulembera abalongoofu abasalafu bano ge batambulirako la yakunu illa haqan tegabeera okujjako gabeera mazima meereere amadhibu g'abasalafu abaatukulembera abalongoofu tegabeera okujjako nga gabeera mazima meereere baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khairan wakathara llahu min amthaalikum eddakiika zange essatu ezibulayo ku kkumi lye bampadde kanjogereremu ebigambo bino sheekhe ebya ibunu baazi bitugase nnyo sheekhe tulina tahaddi tulina challenge ababofu webali bangi ebya nasuruddiini obiraba biibino bingi sigenda bisoma naye baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khairan njagala tulabe ebigambo bya sheekhe waffe ow'ekitiibwa ibunu baazi rahimahullah bwe yabuuzibwa ku kiyitibwa attasammi bisalafiya okweyita omusalafu nam sheekhe waffe ibunu baazi rahimahu llahu taala bwe yabuuzibwa ku kiyitibwa okweyita omusalafu suila rahimahu llah yabuuzibwa ow'ekitiibwa allah subhanahu wataala amusaasire ma taqulu fi man tasamma bisalafiyi wal athariyi sheekhe ow'ekitiibwa ogamba ki kwaba abeeyita abasalafu bannabuufu olinayeyita nti ndi musalafu olinayeyita nti ndi munnabuufu ekyo kyogerako ki era kiramulwa kitya hal hiya tazkiya okwo kwetukuza tukuza ate kurani kwe yatugaana fa ajaaba samahatuhu rahimahullah nayanukula ow'ekitiibwa sheekhe allah musaasire baraka llahu fiikum ti idha kana sadikan bw'abeera ngaomusiraamu oyo w'amazima nam ono agamba nti nze ndi musalafu bw'abeera nga w'amazima annahu athariyun nti mazima ddala munnabuufu au annahu salafiyun nti mazima ddala musalafu la ba'sa ekyo tekirina mutawaana gwonna mithulu ma kaana salafu yaqulu ng'ekigambo ky'abasalafu abasalafu baagambanga fulanun salafiyun gundi musalafu ekigambo kyaliyo nedda okuva edda nedda naye omutawaana gw'obutaagala kusoma omutawaana gw'okweyita nti ayina mmo ye tabuweeri baraka llahu fiikum n'oyogera ne by'otamanyi n'oyogera ne by'otamanyi baraka llahu fiikum n'oyogera ne by'otategeera by'otategeera olumbagana byaki by'otategeera ovumirira byaki abamanyi baffe batulaga nti okuvumirira obuvumirizi salafiya twagambye va ku afuradu nnaasi va ku bantu ng'ono sheekhe nadawi nga nze nga sheekhe ibrahimu kisito va ku bantu naye waliwo manhaji bano gye bakkiriza okutambuliramu nam gye bakkiriza okukoleramu eddiini yaabwe eyo manhaji eri maasuumu gwe gy'ovumirira gy'okafuwaza okola ezambi ddene nyinza okweyambisa ekigambo allah kyeyayogera ku krisimansi ne ŋŋamba nti lakad jitum shaian idda kyemwogedde kimukola kinene mukiveeko bwe muba temumanyi bigambo bino mujje eri abawalimu ababimanyi babasomese mulyoke mwogere nga mulina obujulizi n'olwekyo sheekhe waffe afundikira nga agamba nti mithulu ma kaana salafu yaqulu ng'abasalafu bwe baagambanga fulanun salafiyu gundi musalafu fulanun athariyu gundi munnabuufu tazkiya kwetukuza bwe tubeera nga tube tukiise labudda minha okuteekeddwa okubaawo tazkiya
kwetu kuza wajiba okuobweteka nga Sheikh Albani bwe yakyogerako rahimahullahu ta'ala. Sheikh Wahb ibn Baz oluvannyuma yabuzi bwani filikati najiya kukibinja ekigenda okuwona omuliro gwa Allah nagamba humu salafiyun beba salafu wa kullu man masha ala tariqati salafi salih nabuli yenna atabulira mu kkubo lyabasalafu abaatu kulembera kasitokkiriza eddiini yo n'ogikola nga basahaba bwe bagikola kasitokkiriza n'ogoberera obuufu bw'abasahaba ridwanullahi alaihim ajmain. Twagambye nti mu bino aqidatan munzikiriza nga bakwatagana nzikiriza zifaanagana n'ezaabali basahaba n'eyabali basahaba nam faman mukutegeera Quran mukutegeera sunna mukutegeera ebigambo bya Allah n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mufaanagana nga bwe baabitegeera naffe bwe tuteekeddwa bitegeera tetuteekeddwa kwawukana ku ntegeera yaabwe nam ibadatan mukusinza nga bwe baasinza bwe tulina okusinza bwe tubeera nga twagala okukola eddiini entuufu barakallahu fikum sulukan muneeyisa nga bwe beeyisa bwe tuba tweyisa nam enfaanana yaabwe kino kyakulabirako ebirevu byabwe baabirekangako nga mutume bwe yabirekako engoye zaabwe ne bazikendeeza nga tezisukka bukongovule nga mutume bwe yali alaihi salatu wassalaamu benywerezanga ku sunna nga bazaagala nnyo si yampale na kirevu byokka abadan wabula sunna kigazi mu majaali ag'enjawulo baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala nam sunna kigaziwa naawe n'obeera ng'ofaanana bwotyo bwe tutyo bwe twasalawo tufaanane naye ensobi ng'ensobi buli muntu asobya nga nabi wetugamba nti kullu ibn adam khata buli mwana adamu kathiru lkhatai mwikirivu wa kusobya agwa mu nsobi kati omuntu bw'abeeranga agudde mu nsobi ekyo tekivumisa manhaji ekyo tekivumisa salafiya nogati olaba abasalafu nam olaba abasalafu n'obunyisa n'obunyisa ng'okimanyidde ddala ovumirira okimanyidde ddala muntu omu yaagudde mu nsobi n'ovumirira sisitimu yonna nam n'ovumirira abantu bonna amu n'ekyo ng'akusobezza ali omu oba akoze ensobi ng'ali omu omuntu ng'omuntu asobola okutanwa n'agwa mu nsobi waliwo ensobi ennene eziyinza okukujja mu busalafu ne wabeerawo ensobi ezitakujja mu busalafu kubanga oli muntu nam ezitakujja mu busalafu n'osigala mu busalafu naye ng'ogudde mu nsobi okubirizibwa okwenenya ewa Allah subhanahu wa ta'ala olusinga ne bw'onaafa nga teweenenyezza n'otuuka mu maaso ga Allah bw'ali yagala alikuyingiza ejjana nga takubonerezzaako ate bw'ali yagala alisooka kukuyisaako mbooko mu jahannamu ebbanga lyali yagala oba zaali yagala ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma n'akuggyayo n'akuyingiza ejjana ye ey'ekitiibwa بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وكثر الله من امثالكم ابانغا بسلف تبجغا نياموكا نافوندي كده ابسلف تبجغا نياموكا تبافوما موكا تبجندا منكوكا الدين يا وجه بكورا انذكرزا يا وجه بكورا سنة زا متومه زبه كوميراكو نعم تزبكرزا كوليبيو زبكوميرزا باوكاني كويديزا كغاما كوباكافو n'omuteeta bamuyiriza abakaafu nga nabbi we yabuuzibwa lumu naga nti zino nnaku zaayidi ez'abashiriku nze nasiibye uridu an ukhalifahum njagala kubaawukanako olaba obusalafu bwe tulina okukola obwo nga tubujja ku mutume ne basahaba nabbi abaawukanako bwawukanya ate gwe obeefaananyiriza temugenda mu nkuuka basiraamu tekikkirizibwa mutya Allah subhanahu wa ta'ala mujja kaafu walirayo kubanga etambulirayo obukaafu n'obushiriku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saba Allah bakuume kambeerekereze.